Mbwe, ane ya tema. E, takari ya basi kautu ya kazi ilumbidu wa mandawa tanda manjika. Nipata andika, kulise nasa, kono kuteme chibira, chiriko, ulwala kachiko brigedia moze suruchamzo, kuteme zibu wako. Kasi tukidemu, kule vike na masu, ngewa tukidewo. Basa anzi ukusina, nukusa limiti, kukwa jam. Nebajja ne bagamba reporters bajja kuzikola ki sizizza wana basikauta bande wano bonna ade bakikole bali abakuma dembe batadde kakula tondeka nyuma nebikozesebwa ebeera kukubadde mashini sala emiti nebitala babiresaawo era bitwaliddwa abadde akulira abakuma ekifo kino second lieutenant Colonel Kenneth asanze akiseera akazibu okunyunyula abakulu mu kakiiko kubadde bannamagye olw'okulemera okukuma ekifo kino ate ne bakuma bakyonoona ono alabiddwako ng'atulina buzikala wakati mukuba amasimu ag'okumukomo oluva ategeeza nga mukama we lieutenant Colonel Mpanga wali mu kubo ajja nga yalina okubuza ebibuuzo ebikwata ku bigenda mu maaso. Afande will ask the administration. Even Afande Brigade IO is aware, is on the way coming. Abasikauta ade mu kifo kino balaze nnyiikirwa olw'abantu okujja okusanya ekifo kyabwe ate nga bannannyini kyo tebamanye. Tulina ebika by'ebinyonyi 74 kati bw'otema ekibira kino. This would be tourism center, it's a tourism destination. Tulina bird watch tower wali waggulu abantu abajja ne bagenda ne balaba ebinyonyi ebiriyo. Kino kye kibira kyokka ekibadde nakyo ekiri mu wakati. Bano bagamba nti ettaka liwezaako yeka 12 lyabawe bwasikabaka Dawudi Chwa mu 1921 kubanga yali mu sikawuto. Bw'otunuulira e Girwell mu London eriyo omuti ogwasimbibwa mu 1905 nakati gukyaliwo banaye guno omuti gwaffe gubeerawo buzibu ki obulimu ekyo. Abasikawuto beewunyiza okusanga ettaka lyabwe we lyali likoma ku nnyanja ng'ate wona wayiriddwawo ettaka ekitata n'obutonde bw'ensi. Ekyapa kyalyo kitulagira ddala ntukuona muki mu kitoogo mu nnyanja naye ate ekitwewuunyisa n'ekitoogo bakisenze. Retired Major Samuel yalagidde byonna ebibadde bikolebwa bino bisibunnambiro bwatyo n'akuula banne mu kusitukiramu bataase obutonde. Order from above. Era n'obujulizi obubaddewo bumala nti embaawo zisaliddwa ate ne wansi mu ntobazi ziyibiddwamu ettaka. Kale tukubira bannansi bonna omulanga tukuume obutonde bw'ensi. Sempagala Jamil okuva mu kakiiko ka Brigade ya Lukyamuzi ategeeza nga bafuna okwemulugunya okuva mu basikabudde basitukiramu era bayimiriza buli kimu ekigenda mu maaso. Ebibadde bikolebwawo bisooke biyimiriremu akaseera akatono akatali kagere nga bwetukola okunoonyereza okw'amangu nga tuyise sayidi zombi. Disikayombya yakusakidde Gulen Kulabukere TV.